Ssaabasajja Kabaka yalabiddwako ng'ayita mu bantu be erya lyabadde ssanyu jjerere nnyo ng'atambuza maanyi anti omukulu Katikkiro emabega kaawo yatugamba mbu neera Kabaka ate munnange tannaba kuba ng'atereera okujja okubeera ku Matikkira ago era ku Matikkira teyaliiko naye munnange libadde ssanyu jjerere ng'ayita mu bantu be. Abantu baabadde basanyufu hee ne bagamba kyekyo kyekyo empologoma mweri ekyalamula Obuganda mukwano abantu beyiye ku luguudo nga baagala okulengera ku Ssaabasajja Kabaka balabe oba ebimwogerwako bituufu oba si bituufu. Nze nkugambye nze naawe era nga ye Katikkiro gy'ali anti waliwo amawulire agatambula mbu takyasobola kuba ng'atambula ne Kabaka olw'enkwe munnange z'alina. Ngenda bambi kutuusaako maasaawo ate ye omukulu Bobi Wine anti mabegaka we badde bigambibwa mbu neera yakulembera munnange akunga abantu ate okuba nga bafuma Ssaabasajja Kabaka. Abagambye buli muntu yenna mu Buganda avunaanyizibwa okumanya Kabaka bwali oba ali bulungi oba ali atya. Buli muntu avunaanyizibwa kubula nsonga Kabaka waffe ffenna wabula si wa Katikkiro yekka yekka. Byonna ngenda bambi kutuusaako maasaawo ate ye Vijja Junior abaana ba Nuupu anti bakyamuyisaamu eggaali era nga waali gamubuguma n'amawulire amala mangi ng'ayina maasaawo ngenda bambi kutuusaako naye nga sinnaba kweyongerayo. Ne nkusaba ka video kano kampele like ate kasobole okuba nga keeyongerayo era nga nkubaza gwe n'omulungi ya subscribing ku Sarash Media nti darling wakula kyamanyi nnyo ddala era nga naye abayitona ku subscribing mukono beera ng'osubscribing kona ku notification bell etubeere nga bugiro etteekayo mukwano gwasooka okulifuna. Gwe wenna ayagala okulangira business yo oba akalango kona osobola tuwatsappinga kweye namba y'essimu eri waggulu ate munnange ne tuba nga tubustingayo business era nga gwe wenna ayagala okutambula mawanga g'Abawalabu okukola Dubai, Saudi Arabia, Jordan, Qatar ate munnange nawe osobola tuwanga otuwatsappingako ne tusobola okuba nga tukutambuza within 1 week 2 weeks munnange visa ebeera efulumye ate ng'ogenda okyusa obulamu bwo byebyo nno naye nga byonna n'ebisingakaawo osobola tukoonakaawo tugenda kuba nga tukuyamba naye nga ku saidi eno Bobi Wine hakyali mukambwe nnyo ku nsonga kwayo byonna byonna ebyogerwa era nga munnange abagambye ye ali proud okuba nga Muganda era ebyo byonna byonna ebyogerwa mbuno ki oba ki abagambye buli muntu avunaanyizibwa ku nsonga za Buganda lwa nsonga Kabaka yenna yenna waffe era ne yeebaza nnyo munnange abantu ata abamulonda abamukkiririzaamu okubanga pulezidenti waabwe byebyo nno kankutuuseeko waneno ku nsonga za Kabaka ne Katikkiro Umaru Kisekka ng'abituwa ate nkomewo nabayo ne mbagamba bwe tuba bakulwanyisa Museveni tulwanye nga bannayuganda abatanvu bandowooza mujjukira bakomuledi abamu nalina babulookinga era ngenda aniblookinga omu kubanga kati ebigenda maaso mubiraba pulezidenti leero avuddeyo n'ayogerako eri eggwanga era n'akulaga nti Obuganda ne struggle tuli wamu bwe tuti era ffenna mulabe waffe ye Museveni n'akugirayo ensonga zonna pulezidenti azitemyetemye bulungi nnyo ate nange olunaku lwajjo nakyogeddeko mu vidiyo eyajjo nembagamba nti Ssaabasajja Kabaka buli kyakola kimulaba wano akikola ku protectinga bwakabaka bwe bwakabaka bwaffe ng'Abaganda kubanga Ssekabaka Muteesa taata wa Mutebi Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yalaga amaanyi mangi nnyo n'ayagala alwane n'Obote n'amaanyi Obote yawunzika obwakabaka abuggyewo Obote yawunzika Ssaabasajja Kabaka amuttidde wa Ssekabaka amuttidde wa amuttidde Bungereza na guno gwaka ebyobugagga bya Buganda tebiddanga wayise emyaka kumpi nkaaga saawa zino nakati tumukyabanja mayira akendeeza abaana ba Buganda waliwo n'ebyobugagga bingi nnyo ebya Buganda ebyakola ki ebyasaanawo kati Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Ssaabasajja Kabaka owookumulembe guno alwananga ab'omulembe guno ye kati gwojja mugamba lwaki tulaga maanyi nga Muteesa ge yalaga Muteesa yawunzika atya omulwanyi omutuufu asooka kumanya wa ngeri gy'agenda kuwunzikamu wangala aibeni wangala Ssaabasajja Kabaka buli lunaku ansa nginoonya eyo nga yambula nga nange baŋŋamba genda ne batugamba Kabaka talina ffe ne ŋŋamba wa era nasigalangamu kali eri era buli Museveni bwe yatusuuliranga emitego yali atusuulidde omutego nga yagala kugalawo bwakabaka kubanga abutya yagezaako kubuplantingamu abannalwanda n'alowooza nti ajja buwamba yakizuula oluvannyuma nti obwakabaka bwa Buganda buli bantu buli ku mitima gy'abantu
chota sobola basa angulao. Na ageza ako kutaba ganda na yaba ganda tosigala wetulimu nange. Katonda achatu kumye. Kubanga katonda yensonga lwachi wetuli. Era ya tuletao. Teri yomu ntua sobola kumalaga jana agambo agenda kututatu maleo. Usikila. Na yomu saja atu sulide sulide nge mitego ni tujigwamu. Netugaba nage wanu wali waka tego. Eno yenuana ya Museveni jazenga alwana. Museveni president ili racho ogedeko. Na yugira na agamba nti bagezaako kukozesa trick je bakozesa Beni Chiwanuka. Ne bagezaako kulaga nti Beni Chiwanuka ye yali mulabe wa Buganda. Kumbe bwali bukodyo. Kati bakozesa trick ye muje bakola ku Beni Chiwanuka baagalo jikola kuchagulanye president agambye ebyayita biliwo kutuyigiriza bwoje tukola ki je tulaga. Temucha asobola kukozesa trick ye eyasula Beni Chiwanuka mujisuli se chagulanye. Aha. Eyo techa asobola. Nesa abasajja Kabaka alina fe. Abasajja buli trick je bakola. Basajja balwana nga omulembe guno. Yensonga lwaki president atugamba tubeere bannaye nani violent. So far kubanga tumanyo omulabe gwe tulwanyisa. Eva yanoonya kyakwekwasa tasobola lutalo lwa magezi. Aha. Talusobolera ko ddala. Navayo ne mbagamba omusajja ayagala tulumba olubiri afune ensonga aluggali. Nimbaka mbo msajja chafuba. Ayagala tulumba olubiri afune ensonga aluggale. Twagamba angalo acha bana bakabaka. Bote balaba bigenda maso. Kumbe saba sajja yabagamba. Timunaye buliwe tuteka we mbera bweti. Obwakabaka bwe buvaawo. Omusajja ajja kugamba bugabe abuveewo. Ate tukirize tugane. Tuli divided ni mu Buganda. Tuyina mu enkweze nge bano bamayiga enkweze nge. Ensonga lwaki Ssaabasajja Kabaka ajja n'agamba. Tubwakabaka we bulina ye tebulina buyinza. Bavubuka temubongoota. Mayiga n'ajja ye n'agamba. Nti Bulemeezi myaka ana mu kyabanja ki. Ate Mayiga y'omu yajja n'akugamba. Nti mubaleke babbe. Obote yagenda okutuuka. Yali simanyi Tanzania ne bamugamba nti Mmenge ekomyewo. Neyinga Mayiga tamanyi katikiro wa Buganda omulamba tachimanyi nti Mmengo yakomawo na yebyayo tebiriwo. Mmengo kifaananyi kye kyakomawo obwakabaka tebuliwo kubanga Ssaabasajja agambye tebulina yete bulina buyinza ko Ssaabasajja Kabaka temubongoota ulabanga mbutufu bi contradicting emabega kawo Ssaabasajja Kabaka yayogera ku iliyogwanga ngaayogera ngaagamba bannange nti twagala ebyaffe ebyaffe byagaano tuddizibwa. Ssaabasajja Kabaka zenga bibanja. Tebituddizibwanga ngero osigalo yogera mu Ssaabasajja Kabaka akolagana ne Museveni. Nkugambye ansa zonna nazifunye. Jango nebuzeeko nja kubuulira muli kimu. Kubanga bulijjo mupaze eyo mulimu akantu akabulamu. Nga nange ndaba mbiraba tebigatta. Abasajja basindikanga obuvubuka ne buvuma Ssaabasajja Kabaka nga basindikibwa Museveni. Ne ngamba bw'abaakolagana naye. Lwaki abamuteeka mu mbeera ey'okuvumibwa? Ssaabasajja Kabaka wabakolagana ne Museveni. Lwaki Kabaka ateekwa mu mbeera bweti ey'okutyoboolebwa? Nenkizuula bw'otuuke n'okuŋŋamba mbu Ssaabasajja Kabaka anoonya ssente za bujjanjabi. Ng'abasajja bali awo mu Buganda beeyambisizza Buganda ne bagigaggawalako ne bagaggawala ne bafuna ssente enzibu oŋŋambe nti Ssaabasajja Kabaka abulwa akawumbi ak'obujjanjabi nti balina na kusonda busonzi ssente za bujjanjabi kuzisaba gavumenti ne nga wano waliwo ekibulawo. Mayiga Ssaabasajja Kabaka akumanyi kyekirungi ate n'ekirungi nti n'abaganda be wali buzaabuzizza naawe bakumanyi nti bakimanyi nti awa Museveni yakola ki yali emabega yakukozesa. Bano balumonde nga baatidde bakati ate gwe ng'oyidde mangu twakateekamu enkubbiri ozze weekomba wenna otudde mu Snapchat omusajja omukulu. Musajja obeere mu Snapchat tugenda kukusabula ne Snapchat ekujjemu kala nkubuulira sigwavumika n'olwo olubuto olukulinga ekisawo mwe bapakira ebiyenje nkubuulira sebuto buto ku luno tugenda kuvunaana gwakulya nsangi kiki ekikuliisa nsangi ezo sente za Museveni zo Eva ziba zikaawa teri agenda zirya mirembe gyatumanyire twakuleka ne tugamba akasajja katukaleke bambi katukaleke. Nojango twasamira ne tukutunulira ngoroza wekwese. Tutuuka ne tukuvumbulayo. Twakateeka mu enkwezo okomyewo ng'oyidde bw'otyo osaze kilo bina. Kati olowe ebinywa tuyina binywa. Tuyina biganda byangu ojja kuwulira. Bali abaana tebayina byakkola bajja kukala katojja wuli. Ezo sente tojja zirya tojja luwumirwa. Ojja zirya naye tojja ziwumirwa. Ekyo nkubuulira.
Mama, umanyo kubeda mune kasente kone henga buli woyita bakuwanda buwanzi. Bakuwanda buwanzi, ulimaziga gabana Uganda, ugazanyiramu. Tugeza ako, kweru anako kujayo, kufuna dembe ya fujo tuzanyiramu. Ojatu ulira. Oruna kuruwa madoru. Wako mionga we, na weka angabili zao, tubuliranga, simanyo wako sindikideo kasente kati orumbuchi. Uina na amaro bulijo. Bulijo mukola filimu zaba, antuwa baina amaro. Atesa wazinu nawe biukola. Amaro bulijo ina weko mbolinga mukazo. Wewe sesa sesa. Waide mangu. Enku bili noja boto. Bogenda kutuwa umira. Tugenda kukusabula. Sisi kweze mbuto zaba nebuka deneza bano bebogera kumo baibu. Nkubuli. Omanyida abantu, obamanyide. Gwe wabirese, gwe wabirese. Olaba tukuba mayiga. Mayiga, gwe tubade tuita anko mayiga. Mumyeze na kadisa wazino tumuita jaja mayiga. Akadi ide. Tukukuba no kadiwa. Tuken, ogenda kusala kilo. Ogenda kutuke chisela nga confidence. Tulaba nenjo gira joyo gira confidence yu na ya uze. Tuobulijoto manyimu liroba nukwe batula. Nawe no yagala ogezese ko wayaga walaba jajja wonga akwata entamu entamu nga ajija ku choto nawe no yagala ogezese entamoji yiye nkubulira munno wachi yaffe tujitwala munno wachi yo yaffe yabanna Uganda bakuwagira ato yogera Luganda ate banna Uganda bomanyiri ogenda wulira ogenda kuulira 78% shares affe tuzitwala era abana sawa zino batandiso omulimu Vijay Junior, simanyimu no watch.